gwe no mwami ali eyo chirako kuyimirira tekuyimirira kulwawo kusituka na gamba teweerabira kunywa senga special man jangu ofune eddagala lino obeere nga muna eweetereza so alagala balungi senga malo ya mnasaka owa bulijjo asangibwa ku Gwanda shopping mall near Kisenyi tax park. Hey, omukazi omwenzi omulabira kuki n'omwami nga mwenzi omusiyingira wa abandi bano batera owakana wakana omugambo oli mwenzi ssebo olina kyoyenda olina kyolyako ng'akuwakanya naye nga gw'okiraba abakyala abenzi omukyala nga mukazi w'omwenzi gw'omwami ali eyo nga mukazi w'omwenzi ogenda kulabira kuki ekisooka essimu ye agiteekamu password that is number one either aba ayina akamusumbuwa either ayina amwagala oba ayina ali awo ku pending essimu ye number one ng'erimu lock ekirala omukyala ng'awunyawunya wansi zuba spams nga zeegatta leero yabakiddwako oli leero gwamwebaseeko leero omulala yamwebaseeko oyo omukyala aba mwenzi omukyala atakuwa budde manyirawo nti ayina omulala nakulaga nti yakwagala sometimes nakulaga nti takwagala n'omukubira si mu miitinge nemutamiitinga all in all abayina babiri oba nenamba endala ekolaki esukkamu mukyalawo oyewaka olabira ku ki nti mwenzi sometimes buli wobeera naye feelings ze tezitera kwanguwa kujja omukyala oyo aba mwenzi nga wamufuna ng'omwagala nga naye akwagala ne watuuka ekiseera singa oba weetegedde bulungi gw'omwami nti tolina bye wali omukoze bimumenya mutima watuuka ekiseera nga feelings ze gy'oli zirwawo okujja omanya waliwo amukabala ebbali omukyala olabira ku ki nti omwami w'omwenzi kwesirisasirisa nnyo akomawo ewaka neyeesirisa bw'ati aba ayina byalowooza bingi si bibyo byokka n'ebyabalala ekyokubiri password mu ssimu ye eyo password tewabangayo yena yena agiteekamu n'akugamba nti ngitaddemu lwakino na lwakino akulimba aba mu bwenzi omwami w'omulabira ku ki nti ali mu bwenzi essimu eno ebeera kutu sometimes eddoboozi ng'ayina omuwala gw'ayagala liba likkakkamu hallo good morning olo in olo aba amwagala akubuzaabuza nti tamwagala so people waliwo omuntu yambuuziza naye kiva ku ki kuba twawulira amawulire nti waliwo abaagalana mukyala yassebbaawe naye nga ku nsonga yavudde kubeera ng'omwami amuleka waka ku Valentine's Day n'agenda mu masanyu g'omukyala n'amulekewa ewaka omu neyeebuuza nti lwaki mba nkutta people please
mwegendereze ebintu bye mukola singa oba obeera ne munnoowo nga wamulaga nti omwagala. Kati waliwo omwami yannyumiriza yangambako mutasi. Omwana wa omukyala wa myaka 2 mwecho. Omwami wa myaka 3 mwecho mwebiri. Naye omwana omuwala mwenzi yatuka n'okubeera nga ayendera ebweru ku gate ew'omusajja. Omusajja n'amukwata n'alabika nti adduka n'omwami gw'abadde naye n'amala ennaku 2 nga tali waka. Naye ng'omwami yamuwoowa yamukola buli kimu yanamuteeka mu maka ge. Please ladies, abakyala mweddeko obwenzi si bulungi. Please and please. Nabunya y'omukyala tebagitondera busolo bungi. Wabula ate omukira gw'abaami gusobola oyingira mu nabunya z'abakyala eziwera. Kati gwenene omukyala ali eyo nga ggwolowooza onaakuzidde n'oli akuzidde no natategeera. Mukwano gwange weeyonoonera wekka. Ogenda tandika okubeera ng'ofulumamu ekisuususu ekitali kirungi olwa spams ezeegattagana. Obwenzi bana kyabanyumiza omwana wa myaka 2 mwecho 23 years oyenda oyenda mu kitonde bakulaba nsi esita nabagiraba. Omwami akuwadde ekisa n'akugamba jangu otule mu maka ga. However beautiful you are, you're nothing. Omukyala yenna yadde oli mulungi, you're nothing eri omwami. Toyina kyoli eri mwagalwawo ow'obulenzi. Yes. Bangi beetaaga obufumbo naye ate ggwe oli mbukola ki? Kubwonoona oba kubutunuulira kyamuli. Naye omwami oyo gw'oleseewo kimanye nti kwa 100% ayinako nayita abaala gye batayina. Wabula ggwe obadde ogenze kubali abagenda okubonyaabonya obulamu bwo bwonna kiwere emyaka 3 otandika okukaaba omukubira essimu halo nasobya banange okusonyiwa obangambe ki okusobya ng'ekintu wabadde okimanyiiko si kintu kirungi. Mulekeraawo okusobya bannammwe ebintu nga mubiraba. Nze bannange mbabuulireko saagala muntu anfuulinga bulamu bwange bwonna. Kyova olaba bangi battiŋŋana kubanga kakati oli agenda n'alaba ekituga kituufu n'agamba kati ono lwaki anfuulinga n'anyiiga. Jjukira Katonda yatonda abantu nga buli omu obwongo bwe oba obusungu bwe bwanjawulo. Kati kyagenda okola ekintu ewali omwagalwa wagenda akutema ekiso. So ng'ate ggwe agenda okutema ekiso sooka weetunuulire ogambe gwe ngenda okutema ekiso yandi gye ndi. Ayinza okuba muntu mulungi olwaleero but tomorrow is not the one. Tewali lwizoni yonanne mutema kiso kufa. Bw'oba owulira omukoye go on genda ofune omwagalo omulala. Not killing her oba killing him oba muntekerekese nti mulekeraawo okukola ebintu ebinene abaagalwa bammwe. Omwami n'obeera mu maka n'oyenda ku neighbor n'oyebaka ku maidi bintu binene eri omukyala oba omwagalwawo binene. Gwe omukyala ali ewaka n'oyenda ku mukwano gwa bbaawo. Banange waliwo ebintu ebimu bye tulina okubeera nga ate tukwasaganya mu bulungi eri omwagalwawo. Si buli kimu tukikola twagala naye olw'embeera ennungi mu nsi olw'okukwatagana ne bannaffe obulungi ebimu tubyerekereza. So gwe wenna abadde nga tosula waka
njagala todda. Nate ngo mulaga nti omwagala. That is bad. Njogedde ebintu bingi ku nsonga eyo. Wabula ekikulu kwebereramu. Nze neewuunya omuntu omu abadde amanyikiddwa nnyo kumbe yalondebwa ku bwa pulezidenti naye n'atayitamu. Sizoni yonna yonna gy'abaddemu tewali mukyala yenna yenna afuddeyo n'agamba ono mwana we. Lwaki tamusobola kukoppa ku bantu bafanagana we batyo? Please and please people, mweddeko mubeere abakyala abalungi abakkakka, beera wife material eri omwagalwa wo, eri boyfriend wo. Abaana balenzi mbalaba, oyinza omulaba nga mutini musiwuufu rasta, naye balina obwongo obutategeerekeka, ng'atunuulira omuwala nga mulungi naye n'agamba that is not a wife material. Kyokka nga ggwe olowooza obulungi bwo oba ne lipstick wo yagenda okuyisaawo okubeera nga oyagalwa abaami okuteeka mu maka. Trust me, bw'onoobeera kikyala kyala olw'okuba ggwe weesize lipstick, olw'okuba ggwe oli mulungi, ogenda kudiba. So abakyala, mweddeko ku bikolwa byammwe nammwe. N'olaba omukyala ye nga yembula okuba abigula ebbina, olw'okuba ye mulungi, olw'okuba yakoze enjala zikoma eno, kati yabalowooza bagenda muwasizaawo. Nedda si kyekyo, mbagambye abaana b'obulenzi balina amagezi. Tasobola kuwasa mukazi asiiba mu kiraabu, tosobola. Olaba n'omuvubuka gw'osiiba naye mu kiraabu tasobola kuwasa. Abaakulaba nga IQ yo ntini. So abaana abawala, temwesimba ku baana ba bulenzi kubeera nga mwenkanankana. You will not manage. You will not manage kubanga mmwe obutonde bwammwe bwe expiringa mangu. So gwe onoogiddira nti kakati nina okumwesimbako, my dear, kola eby'abakyala bye balina okukola, si kudda mu bwenzi. Mpunzika ngamba mbalaze, omukyala w'omulabira wange mwenzi oba omwami w'omulabira wange mwenzi. Abaami nammwe mutunyigiremu. However much nti mwemukkirizibwa okubeera nga mulina ke mwekolera, naye muteekemu ak'obuntu. Kyova olaba ensangi zino emize egy'okuttiŋŋana giyitiridde, okulwanagana, okubagana, obutakkiriziganya bingi mu maka oba mu baagalana. Abalungi abaagalwa, Senga Mariam Nassaka asangibwa ku Gwanda Shopping Mall near Kisenyi Tax Park. Enamba y'essimu eri 0703 06 0824. Gwe wenna neetaze, genda osubscribinge ku YouTube channel yange official Senga Mariam Nassaka. Liwandike mu capital letters, ogenda kuba ate onfuna mwana wattu, obeere nga ofuna buli kyeteekayo. Go and click on subscribe. Basuta tebagala, mbagala nnyo. Bye bye.